White nkwanirizaako nnyo gwe wenna atumudde omukutukeke TV Uganda. Nengenda maaso n'okubanga ate nkwebaza ebyo byonna byogenda maaso n'okubanga ate otuusaako engalo. Ate gwe bitatambulidde bulungi nengenda maaso n'okubanga ate nkusaasirako. Mu kaseera kano gwe wenna atumudde omukutukeke TV Uganda, nsaba onzikirize nkutuuseeko ag'essaawa zino agaliwo agali kwokya essaawa zino. Maulana Kasozi amaze okubanga ate ayimbulwa. Finally Munnakatemba Maulana Kasozi ayimbiddwa era nga kooti emulagidde okusasula ensimbi. Kooti eragidde Maulana okusasula ensimbi obukadde 10. Obukadde 10 buli mwaka okulabirira abaana be ne mukazi we. Wabula kye tutategedde asasula obukadde 10 buli mwaka okutuuka ddi? Ensalawo eno mu kulaba kwo ye ntuufu oba Maulana yandyetaaze enkola endala? Anyway, bino nno byonna byagenze ogenda maaso n'okuba nga tebijjawo biti. Maulana Kasozi comedian era nga akola wamu ne Rain. Olunaku lw'eggulu yagenze maaso n'okuba nga ate bamukwata okuva wali mu zone 7 mu Nateete ewali mukazi we owokubiri. Ono nno ng'amuyinamu abaana basatu. Mukazi we owokubiri gubayita Shubira Nalujja. Ono nno agamba yatuukibwa n'okubanjibwa ssente za renti nga bamugoba mu nnyumba, ng'ebyo byonna biva ku musajja eyagenda maaso n'okuba nga ate mbutalabirira. Kwegenda maaso n'okuba nga ate bamukuta olunaku olw'eggulo n'agenda maaso n'okuba nga ate atwalibwa mu kaduukulu. Wabula bwe bukeredde olunaku olwaleero bugenze okukya olunaku olwaleero oba emisana g'olunaku olwaleero nga Maulana kooti egenze maaso n'okuba nga ate eragira asasule obukadde 10 buli mwaka zisobole okugenda maaso n'okuba nga ate ziyambako okulabirira abaana n'omukyala be yagenda maaso n'okuba nga ate yagaana okulabirira.